Olunaku lwajjo twafunye okutegeezebwako nti tawulira bulungi, ne twagala tukwatagane n'abamakomera okulaba nti afuna obujjanjabi. Ebyembi twagenze okulira nga batugamba nti aa, balina eddagala lye bamuwadde, naye eddagala lye bamuwadde ne limwongera ate kubeera bubi nnyo, ekyayongedde okutabula embeera ye, ne bapanikinga awo ne bamuddusa ne bamutwala e Mulago ng'akolapsinze, takyategeera na bulungi. Batuuse e Mulago ne bamuwa eddagala awo eryamangu, ne bagira bati ne bagira bati. Katwagenze okujja tulabe nti tubeerako kye tukolawo, tulabe nti at least bamusigaza e Mulago nga bakyamwekebejja, bamujjanjaba, ate olweggulo ne bamuddusa ne bamuzza e Luzira. Tekyetulowooza nti kyabadde kikolwa kya butali bwabuvunaanyizibwa, kubanga omuntu aleeteddwa ng'ali mu mbeera mbi, nga balemeddwa n'omulabirira e Luzira gy'abadde, ate ne bamutuusa e Mulago ne bamuteekayo olunaku lumu lwokka ne bamuzzaayo. Kyabadde si kituufu, kubanga baali badde bamuleka e Mulago ne bongera omwekebejja ne bamutwalako ne mu Cancer Institute balabe oba ekigere ekyo ekivunda si kansa oba si gangrene oba si ki, n'okwongera okukebera obulamu bwe generally. Ate n'ekirala kiffe tubadde tulemeddeko era kyetusaba nti batukkirize tumutwale mu ddwaliro ery'obwannannyini, kubanga bo bamutambuzizza buli kkomera, kirabika abalemye. Kkooti e Masaka yagamba nti bamutwale e Kitalya, ne balemererwa e Kitalya, tewali bujjanjabi, ne bamutwala e Kigo, e Kigo ne bamugyayo ne bamugamba obujjanjabi tebumala, ne bamutwala e Luzira mu Murchison Bay, eyo gye yavudde nti nayo alemye, ne bamutwala e Mulago. Kati omulaba bamujja wano, bamuzza wano, bamujja wano. Kakati ebyo ffe tubagamba byonna bya butaliimu, obulamu bwe babututte nga ekitagasa. Baali badde bakola enteekateeka tulabe ntumutwala mu ddwaliro ery'obwannannyini basobole okumujjanjaba. Ffe tusobola okusasula ssente ezo nga tukwataganya ne bammemba ba paalamenti n'abazira kisa bangi abasobola okutuyambako n'ekibiina kye ekya Nup n'abakulembeze abalala b'ebyobufuzi. Naye obulamu bwa Ssegirinya babukutte ng'ekitagasa, babutaddemu okubalaata, babutaddemu omuzannyo ogw'amaanyi, ate nga embeera yeeyongera kuba mbi. So tubalemeddeko, ekyo tukikolako. N'ekirala era tukyamaliriza okulaba nti tuteekayo empapula mu Court of Appeal oba mu Constitutional Court eziwakanya ebyo byonna eby'okubamma bail ne miliyoni zaabwe 20 nga baazitwala, n'ebirala ebyo DPP byaleeta enkya neggulo n'ateekawo bino ebisanga ateekawo kiriso. Byonna tukyabikolako, nga kikulu kya byonna kati kyakutaasa bulamu okusooka. Honorable Ssegirinya ne Honorable Ssewanyana bo bagamba baatulugunyizibwa, ebyabatuukako situmanyi, obulwadde obubaluma kakati ng'oggyeeko biri bye twagamba kkooti nti balwadde ba pressure, balwadde b'obulwadde obulala obuzze bubaluma, naye ebyabatuusibwako nga bawambiddwa situbimanyi, era bye byetaaga okukeerererwa. Kyenfula twagala abasawo be twesiga, abakugu abasobola obbakebera. Ekigo, Luzira wa tebakyasobola kumanaginga mbeera yaabwe.